Akalowoozo k'olunaku mu program Savannah 256. Naye munnange, ennaku zino ngenze nentunulamu nga ndabira ddala nze ne bakyala bannange abasinga tuli bakkani, abasinga tuli bakkani, kuba munnaye okusabiriza kusussa. Abaami bantumye ne baŋŋamba ŋŋambe oba ntuuse obubaka eno eri bakyala bannange, nga nange mwotwalidde, nti tutandike okuba ku masimu nga tetulina kye tubasaba, kuba munnaye buli lwokuba essimu olinga asaba. Buli dakiika, "Martin, gyebaleko, mbadde nsabayo," najjako. Martin takubirako nti obakubuzeeko wasiibye otya, gyebaleko gyokola. Tukuba kusabiriza. Banaye, tukyuseemu. Nsigadde nze Irene Nakiweewa, the Princess of Hearts. Kati waliwo agambye, "Wulira oyo nno ayogera ki?" Akalowoozo k'olunaku mu program Savannah 256.